obadde obeerawo ennaku zino nga wabula. Rahumani Sali atemera mu Jabukulu 3 mwana nzaalwa eya disitulikiti ey'e Kalungu kyokka ng'emirimu gye agikakalabiza Katovu mu disitulikiti ey'e Lwengo. Bwe tumusangidde abadde aweewa binyeebwa ku Lugali omulimu gw'akoze okuva ng'akyali mu myaka emitiini. Okutuuka eno nnyina yamusulira kitaawe naye yamugubyagubya okutuuka e Katovu era bazira kisa be baamukuza. Bamutwala ku ssomero era mu 2011 n'atuula ekibiina ekyomusanvu ssente waka ne zikeewa. So natandika okubeera nga nkola omulimu gw'okuwewa ebinyeebwa. Nasuubulako amatooke ne gammenya nnyo kuba nali muto nga bannyaga benguza amatooke nga n'akagaali sisobola kusindika matooke mangi. Nasobola kusindikayo matooke nga 2 nga kuba tekuli ssente. Ekyaddako kwali kutandika kwetakulira era omulimu gwe yafuna gwali gwa kuwewa binyeebwa ku kyuma. Ensawo baali bagigabako nusu 10. Ebiseera ebyo mu 2013, 2011 awo 2012, 2013 naye yatuuka n'erinnya nebeera nga ya 2,000. So bwentyo bwe nzija mu mulimu gw'okuwewa ebinyeebwa. Olw'okubanga kano ke kalimu ke yali akola yasalanga amagezi butya bw'ayinza okukakuuma obutamugoba. Ono apima wa empewo gy'eva ebisusunku mu binyeebwa okusobola okuvaamu. Ekikuta okisena bw'oti n'okitereeza ku lugali. Bw'okitereeza olina okubala empewo gy'eva kati ogiyimiriramu bw'oti ng'odda ku sayidi yo gy'owunzikira. Kaakati n'otandika bw'obeera wakkono ng'edda eno ozza wano bw'oti obeera ozza wano kati nze ndi wa ddyo mba nkiwewa bwenti. Kibeera kivaako. Mu budde ng'empewo oba embuyaga nga teriiyo alina obukodyo obulala bw'akozesa. Empewo ng'ebuze olina okugyenoonyeza ng'okola bw'oti. Empewo bw'eba ebuze okikasuka gwe kennyini gw'okiviira. Okikasuka n'okiviira. Okikasuka mu bbanga n'okiviira. Kati bino birabika ng'ebitono naye bw'oteekako ku lugali emirundi 5 watuuka ne wavaayo ekikopo kiramba. Nga kasente k'ebinyeebwa kagenda kawera yafuna ekirowoozo ky'okutandika okukuba bulooka oba amatoffaali era tuserengese naye mu kibumbiro era omulimu gwe n'atandikirawo okugukakkalabya. Kati nga wenkuba bulooka yange ttanuulu nebeerawo ng'eriko 1,5. Bulooka nga ya nusu 10 ye $1,1.5 kati nga nzifuna wamu. Tubeezeriza jjanga mpola mpola. Ate ebinyeebwa bibeererawo eno bulooka tubeera mu nkuba. Kati nga bwentyo bwe balansinga bulooka n'ebinyeebwa, bulooka n'ebinyeebwa. Emirimu gye gino agamba gyamututumula nnyo era ab'enju ye tebajjula. Bwe mba mmaliriza eri nenzija wano nenkuba nga ninawo bulooka zange 4,000 nze $8,000. $8,000 ojjako z'obeera otaddemu n'ofissaako n'osobola okubeera ng'otutumuka. N'obeera ng'ogula akabanja, n'ogula akapoloti n'okazimbako, n'osobola okubeera ng'obeezaawo ne famire yo n'abaana. Agamba ng'oggyeko okuzimbira ab'omu maka ge yeefunidde eby'obugagga so nga ne mukyala we omulimu gw'akola eyagumutandikirawo. So tekitegeeza nti oba okola biri ate tofisaawo obudde bujja bukola ne gino. Kati yansanze mu ofiisi wansanga essaawa ya leero nga ntaddemu engoye zange eza bulooka. Nza okugamba naye gwe nasanze eri n'ono banjawulo balongo kiki naye nga byonna tubikola olw'okusobola okubeera nga tugaziya ennyingiza yaffe. Agamba nti okuba nga yafuna omulimu gwa woofiisi tekimulobera kukola mirimu gye era yakola n'enteekateeka nga kati bulooka azikuba kawungeezi ng'egya woofiisi giwedde. We nzijira wano ssaawa 12 nsobola okukuba bulooka 6 era oziraba zino wezitandikidde navudde wali ziri zaabadde zaggulu kati zange zenkuba sayidi eri abakozi bo ze baakubye timbeerawo n'abakozi ekawungeezi n'enyinyuka nange ne neenyigiramu. Wano wasinzidde naawe abakulembeze bannamagezi okubaako emirimu gye bakola baleme okwejjusa nga bavudde mu by'obufuzi. Kubanga obukulembeze babutuwa ne babutwazika abantu emyaka 5. Oyinza okuba oli awo nga by'okoze abantu olina by'okoze ne batabiraba ne batabisiima. N'osobola okubeera ng'ovaamu naye bw'obeera weesibira mu woofiisi eyo n'olemala bebo b'owulira akalulu kamukuba n'akuba sitro n'afa. Olw'okubanga muvubuka muto ate nga alabika bulungi tumubuuzizza oba nga byakola tebimuswaza. Abantu abamu baayagala okulaga nti no kinswaza
era kimalako ekitiibwa naye mbasuubiza obutava mulimo kubeera sigubeeramu nnyo nga luli nti nsiibayo meeya tumunoonya ali luddawo ali mu bbulooka so sisuubira nti kinswaza. Era ono oluvudde mu kibumbiro ky'amatoffaali ataddemu essuuti ate ne twolekera woofiisi okulaba engeri emirimu gy'eno gy'agitambuzaamu. Nasoose byafaayo bya Bukoto West bya Lwengo byonna eyawamu omuntu okwesowolayo nga talina kibiina najja n'awangula akalulu ate era nze meeya asinga obuto mu Uganda yonna teriyo meeya alina myaka 29 ng'ali ku level eya town council ya LC3 ndowooza era ebyafaayo bingi byanzize enkola byanzize enkyusa n'okwongera okulaga abavubuka bannaffe nti basobola. Ekinyegenyege ky'okwesimbawo kyajja lwa butakkaanya bwe yafuna ne Sikalima Crash eyali mmeeya wa Town Council ey'e Katovu oluvannyuma lw'okumugoba mu kisaawe mwe yali asambirwa omupiira ne banywanyi be era okwali okumwesimbako kwe kwali okuwangula akalulu. Ekintu ekyo kyannuma yali musajja mukulu senior citizen yaŋŋamba sijja kuweza koota ekitegeeza nja kufunayo obululu yaŋŋaana okuŋŋamba tujja kufunayo basiru banno nga 6 abanaakuwagira ogende n'obwo obululu. Babatuuze bakulembera ku ggombolola bagamba okumulonda kyali kigenderere era bamulinamu essuubi okutumbula abavubuka. Muvubuka muto mulembe gwa kukola Katikkiro Charles Peter Mayiga tugamba mulembe gwa bavubuka tulina okukola ng'era tumusuubiramu enkulaakulana n'obwesigwa n'obwenkanya mu bantu ng'ate mwana wa mpisa nnungi. Bagamba akaseera katono ke yakamala mu ntebe eno bingi byabakoledde omuli n'okubayamba ku misolo egyali gibasoloozebwamu ate nga tebalaba kye gikola. Ensonga y'emisolo gyali mikakali nga tukkirizibwa na kujja kukolera wano naye n'abatuuza n'abannyonnyola bagamba nti abantu mbeera ya kunoonya kawogo abantu mbaleke bagende bakole sibanoonyawo bugagga wabala banoonyawo mbeera. Abasinga abakulembeze betebadde tulonda ebiseera bisinga baali bagendeza ku yes saidi ya tekiniko ngosi gye bagwirako tebagwira saidi y'abalonzi ensonga lwaki twasalawo tukyuseemu tulondemu. Ono ye mmeeya asoose mu byafaayo bya disitulikiti ey'e Lwengo okuwangula ekifo kino nga talina kibiina mw'ajjidde era asinga obuto mu balala bonna abakulembera eggombolola omwenda ezikola disitulikiti ey'e Lwengo.